nga avudde mu kkomera naye n'abakakasa nti nedda tetulina kupowa tetulina kupondoka. Selector. Mulinde gataliko. Baganda bange. Yama. Nasinnababuuzaako mwebala okuwangula Museveni mwana. Mwamukuba kalulu nga nimida boy. Nempuliranga. Sanyuse nnyo okubalaba mwenna. Mwebale kunsabira nnyo. Era mbasaba musabire nnyo baganda baffe. Bannanga abasajja bali mu kutta abaana baffe. Bannanga abasajja bali mu kutta baganda baffe. Bamaama abasajja bali mu kutta abaana bammwe. Muzze ku midaala, muzze mu kutunda ennyaanya, mulwanira botiki z'engoye, batabani bamwe bafiira ekitalya. Olw'okuba temusobola kuvaayo kwogera. Bataata, olw'okuba olina tayaasi, olw'okuba nga olina wali tripu z'omusenyu nnyo jazijjayo, RDC yagambye tobaako kyoyogera. Mutabani wagenda okuddira mbigera ali kitalya, abasajja balindiridde mutta. Kubanga Museveni atuwamba, n'atutwala, n'atutta. Nze nsobola okuba nga nnyina omukisa nti mwanwaniridde kubanga abasinga mummanyi nga nze. Naye nze kunze sikyakabi bakoyi munsonyiwe. Abaana bafa. Abaana bafa. Bakansala bange abalungi. Mwebale kuwangula. Mwana abantu babisize. Abantu babisize mwana. Naye mbasaba muleme kutuula butuuzi. Ekibuli kibeere kingi. Nze navuddeyo kubanga mwayimiridde. Navuddeyo kubanga mwayimuse ne mugamba aveeyo. Ono kyali atutya nnyo. Nnyo bw'oyimirira n'ogamba no. Teziwera musanvu we ziba ziri mukaka kati nga tannadduka. Kubanga atutya nnyo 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 nnyo. Bannayuganda bali mu batta abasajja bajja ewange ku ssaawa 9. Nga sirina musango. Nze sibbanga ku muntu. Sirina mmanja nti nali mulyazaamaanyiza. Sirina gwenvuma. Sirina gwenzalawa. Abasajja bajja ne bamenya ennyumba yange. Ne bankubakuba okujula okunzita. Okuva emagero okutuuka ku CMI nga sikyasobola kutegeera nti ono ye Tamale oba ono ye Kakumirizi. Baneiba bange bonna batya nga bamanyi nawedde. Abasajja nga bankuba bambuuza pulaani B. Banange pulaani B abantu yemmwe pulaani B yemmwe be bakwata ne babateekayo. Yemmwe pulaani B yaabwe. Babatunuuliza amaaso bagamba abakulembeze tebatunulidde Bobi Wine. Bobi Wine ajja kuba pulezidenti ng'ali mu konvoyi kuba ye yawangula, baamuwa yawangula, tebalina kye bamugamba. Yawangula Uganda yonna, tebalina kye bamugamba. Naye abantu mwe bwe baateeseyo ng'abamutuukako. Yemmwe buliigi yaabwe batuusa ku oli. Mmwe muyina amaanyi gaabwe. Muyimuke mubawe ekibuli. Tebajja kuva mu mayumba nga mutudde mutuuzi musibye amataayi muvimba. Baboyi! Mubeeremu mwana. Muyimuke mulwanire bakyaliyo. Nze Debbie musobola okunwalira kuba mummanyi nti oyo Selector kyali waffe yoyo. Naye olwo abaana b'omu Kirombe Ruzira, abaana b'eri Kasenyi, abaana b'Egomba, abaana b'Embaale, abaana b'Ebbusi eri gye tutatuuka, bonna nga bagamba mwana akasajja kagende katufuze bubi. Museveni yali wa 36 yafuna kirowoozo kyagenda kubba mundu mu maki mu Barakisi. Ffe twagenze mu bantu ne tubagamba bannaye leka tukyuse obuyinza mu mirembe. Lwaki temubuuka abantu kye bamagamba? Muzuukuke baana, muzuukuke bakanza. Mmwe mulimu essuubi ly'abantu nze mbabuulira. Njagala nnyo okwebaza famire yange. President, mukyala wange mwana Kyoma, simanyi kyakuwa. N'abantu mwenna aba Uganda, n'abali ebweru mwenna. Lumbuye boy. Bagiyita Keniko, tebalina kye bagamba naawe. Nenga kyakabi nnyo. Beebazizza nnyo mwana. Mwebale kuwangula. Omuyekera twamuwangula. Talina kyatugamba. Bakuba abaana, bamaama musirise. Njiddamu bakuba abaana, bamaama musirise. Bamaama mwe mugenda okununula ensi eno nze mbawulira. Bajja nnyo eddoboozi ly'omukazi mukyala wange yayimuse omuwaati. Yanwaniridde n'envaayo. Bigambo bye byokka. Abasajja amamilitari bakedde nga balwana nga ngamba nze nakola ki nze gwe baleetere emundu z'obugere obubiri enjegere enzaani. Naye nga kyasi kigambo kya mukazi yabagambye mumpe bba wange.
bamaama abaana baffe bonna abaganda baffe bato baffe bakulu baffe bali mu makomera batujja mu military abantu 23 ne batwala ebombo bataddeko 2 nze owasatu mu 6 n'ow'ensambo mu 3 abali anda mi bonna babalimandinze ekitalya eri kattiro eri teriyo mirembe mwana muyimuke tulwanire baganda baffe beyanziza nnyo baganda bange. Okay, bane bannanyini motoka zino UBD 337Y UAV 536T nebaze ne wano watwala mulwadde mu ddwaliro tujje emotoka zaffe bannaye kikikyo wanji kala iyi newoze plate mpozi mwazewoze agenze balenda batakukira ndiro kuba muvugazi UBD. Okay, bigambo bya selector mbiwulidde tulina okubeera stadium buli ngeri yonna kuba bannayuganda batunuulidde ffe nga sinayita president kanjogere bino ebigambo ebibiri tulina bannaffe ababadde batubuuza abanaye plan B kyeki babitubuuza eyo ne wano mubitubuuzizza bannange plan A plan B plan C paka plan Z yakujja Museveni buyinza. Sezo plan tewali plan A bwate kati eyawukana ne plan B wakati bamugamba nti plan B eruwa mulinga abagamba nti byawukana nedda plan A B C paka Z oba yonna gy'oyagala okukoma yakujja Museveni mu bukulembeze. Eyo plan tetunagituukiriza tukyagiriko mu buli ngeri yonna kyovudola banatandise nga mbagamba nti yes tubayozaayoza mwe bali kuwangula naye akaseera k'okujaganya banaye tekannatuuka tukyali mu lutalo kujja Museveni mu bukulembeze. Yeyo plan yokka gye tulina tewali plan ndala era nga tubagamba nti nga temunnajaganya nga temunnacacyanca muwangudde obwa kansala obwa MP nga nange mwendi nga tetunnajaganya nnyo kubanga nga bwe nabagambye wali tetwayingira lwokaano luno ng'abamu bwe bagamba nti kati NUP muyina opposition bangi mu parliament mugenda kufuuka ba leader of opposition naki bino ebintu tetwabiyingira kufuuka leaders of opposition twabiyingira kufuuka leaders of government era ensonga eyo tukyagiriko mu buli ngeri yonna era nga twagala obbasaba kuba kati mufuuse baduumizi ku nsonga eno ofuuse kansala ofuuse meeya ofuuse MP ofuuse muduumizi ow'ensonga ssemasonga ey'okujja mwami Museveni mukulembeze. N'olwekyo tetussa mukono tugamba nti kaakati nze I have arrived kati nfuuse kansala nfuuse meeya nfuuse MP tukyali ku nsonga ssemasonga kubanga amazima amatuufu ba MP bangi nze njogera muko nabo ne mwami Kyagulanyi atera okubagamba nti ye MP kaakati naye no wa MP tebugasa nnyo ng'ali ku ntebe ey'oku ntikko akyatucunya akyatuliisa akakanja nga bannansi ba MP babyogera ku parliament naye Museveni nasalawo kyayagala kaakati tulina okugusa ensonga ssemasonga obuli ngeri yonna. Yes twayingira mu kalulu nga tumanyi nti tuyingidde lutalo nga tumanyi nti mwami byabakama ne banne bakolera Museveni era mwabirabe byalangiridde waliwo eyagambye nti mwami byabakama is the highest paid news anchor in the country ndi ye musomi w'amawulire asinga okufuna akasente mu ggwanga lino kubanga era naye alinga musomi w'amawulire. Abasomi b'amawulire ababeera wali ku seeti abasinga mwattu bamukwasa byalina kusoma tabimanyi bulungi naki teyagenze mu field abasinga abamu bagendako mu field naye abasinga nga ye contract eyiye yakusoma mawulire alipotinga wali ne bamuwa empapula ne bamugamba kaakati teleprompter TV yiri wali soma ne mwambi abakama bwali ng'atuuka wali ne babimuwa soma tabitegeera n'okubinyonyola sobola binyonyola asoma busomi be bamugambye nti kaakati soma bino nga omusomi w'amawulire. So kaakati embeera gye tulimu mulina okitegeera nti tukyali mu lutalo mu buli ngeri yonna bane tulina okugusa olutalo luno era nga tuyingira zi kanso mufuuse ba kansala ba meeya ba MP okusookera ddala bane tuweereza abantu ensonga eyo nkulu. That's part of the struggle. Nga bwe tugamba bannayuganda nti bane tulina okukyusa obukulembeze jja kaakati fe abakulembeze abaliwo tutandise obbakolera tufune n'abalala bagenda obbakolera kubanga abaliyo kaakano bagamba nti tuli baweereza abamu
I'm not your servant, I'm serving my children and my grandchildren. Kakati abantu kabo tubagamba nti bannaye tulwanirire enkyukakyuka yino gye tubalagako tubalozeeko ensonga eyo nkulu. So tetussa mukono, tetupondooka, tetudda mu kujaganya. People power, our power. Bane muzikirize mpite President wa Uganda ow'ekkumi Honorable Kyagulanyi Ssentamu Robert ajje ababuzeeko. People power! Our power! People power! Kyagulanyi! President! Mwebale nnyo, mwebalire ddala baganda bange. Nja kusooka okusaba ebintu bibiri. Simanyi oba abali erudde eno bandaba bulungi naye nze nange njagala sibalaba naye mbalengera. Naye njagala mbeere nga mbalaba n'obalengera nga mbalengera. N'olw'ensonga eyo nja kusaba abaganda baffe abakamera wakiri mwewemu ku mabanga matonotono oba mukakkaneko wansi. Njagala nnyo bye njogera nga mbyogera naye nga benjogera nabo mbalaba mu maaso. Mwekakkane mwetulireko bannange. Nja kusaba ne Selector Devi oje wano, njagala bino wakiri ebisooka mbyogere nga ndi naawe wano. Olutalo nga lubidde tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule. Olutalo nga lubidde tuliyambale ngule, tulivimba mu Uganda empya. People power. Our power. Our power. People power. People power. Our power. Our power. People power. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Weebale nnyo Devi olw'ebigambo by'oyogedde. Ebisinga ebimbadde ku mutima obyogedde. Njagala okwebaza olw'obugumu. Yimirira wano, njagala bakulabe bw'ofaanana. Nja kusaba baganda baffe bannamawulire bambi mukakkaneko wansi oba mwewe ku mabanga. Tubawanye ekitiibwa era tusanyuka nnyo bye twogera bwe bibatuukako bwe mbituusa ku bantu. Naye njagala nnyo ne bana abakulembeze nabo babeere nga bampulira. Musobola okukakkanako baganda bange abali ku kamera. Wakiri kamera zammwe ne ziba nga zigenda maaso naye ne bana bakulembeze nemba nga mbalaba mu maaso. N'abakulembeze kambasabe tubeere bakkakkamu. Basebo ne bannyabo, bakulembeze bannange mwenna, nsanyuse okufuna omukisa ogwogerako nammwe. I will mix languages. My brother Joel moved that we use English, the national language, which I agree with. But one writer said that if you want to speak to the minds of people, you speak a language that they understand. But if you want to speak to the hearts of the people, you speak in their language. Banji nnyo si Baganda, naye olulimi Oluganda balutegeera. Kuba bangi tebafuna mukisa kugenda nnyo ku ssomero. So njagala ngategatte ennimi nja kussaamu ne ku Lukyoli abalumanyi ne ku Lunyankole. Anga sinagenda wala, njagala tukubireko omusajja ono mu ngalo. Si ku lulwe ye ng'omuntu naye ku lw'abantu abasinga obungi abalinga ye. Yesterday in the morning zabadde ssaawa nga 4 ku makya
nafunye esimu ya mukyala wange yavuze naye nagitunulira neyekanga nasooka nadduka nampita nagamba jangu olabe n'essimu nga kuliko essimu ya Lule. Ono mwami ye Selector Devi, erinnya lye epaatike naye nga ye Lule. Kuba twali tumanyi balina okuba nga bamutta. Nayogera ebigambo bino nagamba boy, omuntu yenna asobola okudduka okuneeyimirira bano abasajja bantwala bombo mu kkooti y'amagye. Ne tukakasa nti mulamu, nensaba Honorable Ssekabira n'agenda bino byakoleddwa ne bamuyimirira mu kkooti y'amagye. Nasemba okumuwuliza, twayawukana naye ekiro ekyo nga tumaze okulya ekyeggulo ffenna, n'agenda wali ewuwe kuba tubeera ku kyalo kye kimu, era abasirikale bwe bamujja nga 12 omwezi gwa January taddangamu kulabika paka kati okufaananako n'abantu abalala bonna. Naye nkoze bulungi bw'oyogedde ku bigambo ebyo, kuba nze bwe nkulabye okiikiridde Sharon aliwa. Oyo Sharon yayinanga obuviiri nga bulasita nga bweyagaza nnyo nga yeepanka nnyo. Y'omu ku bannaffe bamukwatira lira ne bamusibira eyo gye bamusalirako enviiri. Ng'ono yayinanga olukubo lwa Kwame Nkrumah mu mutwe, bazimusalirako mu kkomera. Anzijukiza abaganda baffe bangi nnyo. Nubian Lee, kakasa bwe munaamulabako temujja kukkiriza nti ye Nubian Lee, era naye bamwako enviiri zonna ne bamuyisa nga bwe baagala. Ba Eddie Mutwe n'abalala bangi nnyo. Bano abantu bakiikirira bannayuganda. Devi talina we yeesimbyewo, si kansala si MP. Naye tubadde naye essaawa 24 ku campaign trail eyo nga tusomoka Masasi, abattiddwa ne battiddwa. Franka talina we yali yeesimbye, Eddie Mutwe talina we yali yeesimbye, Nubian Lee talina we yali yeesimbye, n'abalala bonna. Njagala bakulembeze bannange nga sina kye nabagambye mumanye ti muli bakozi b'abantu bano, muli basaavanti b'abantu ba bulijjo. Yensonga lwaki tuli wano. Abantu ba bulijjo, abasiisi ba chapati, abavuzi ba bodaboda, bamaama bakola mu katale be balonda mmwe mubeere eddoboozi lyabwe mu bituuseeyo. Nabategeeza mu ntandikwa nga tutandika National Unity Platform ti National Unity Platform ye political wing ya people power. First and foremost tuli people power. People power kitegeeza obuyinza bw'abantu oba amaanyi g'abantu, abantu ba bulijjo. Ffe abeesolawo okuyo okulembera abantu abo, twayimirirawo ku lw'abantu abo okutuusa ebirowoozo byabwe. Kya mukisa mulungi tutuli wano olunaku lwa leero. Jagadde nga sinnatandika okubaako kye mbagamba, tujjukire baani be tukolera na birowoozo by'abaani bitwetise basebo ne bannyabo. Ebirowoozo by'abantu ba bulijjo abatakoma bukomi kulonda, abo abasibibwa mu makomera, abo abatemulwa, ab'essaawa zino abatamanyiddwako gye bali, famire zaabwe tezimanyi gye bali, wabula nga be batutembeta okututuusa bwe tuli era nga tulina okubakiikirira. Sebo ne weddirayo n'otuula. Oluvannyuma lw'obbanjulira ensonga basebo ne bannyabo, munzikirize mbayozeeyoze. Congratulations comrades. Mwebale kuwangula. Bwe ntunulira mmwe ndaba obuwanguzi bw'Abannayuganda. Olwaleero njagadde okufunza obubaka bwange mu bigambo bibiri. Okusooka nayagadde okubayozaayoza, okubakulisa, okuwangula, kuba twawangula. Just mmwe mwekka mmwe mwalangiriddwako, naye twawangula ffenna. Nze kamwa kwogera gwe mulaba, mulina kumpita president elect kuba Museveni twamuwangula. Museveni ng'akozesa mwami by'Abakama n'amagye ne banne nga bawambye zi TV ne zi radio stations, ye bwangamya bwewangamya mu ntebe eyo naye talina kubeeramu. Twamuwangula. I can say that without fear of contradiction that we defeated Museveni decisively. So mbayise kubayozaayoza.
bayise n'obagamba nti tebinnagwa. Tebinnakola ki? Tebinnaba kuggwa. Bangi nnyo bafubye okubajja ku mulamwa. Mwami Museveni afuba nnyo okulaba nga wano we tuli awamulemye okusukka abajjabo. Afuba nnyo okulaba nga bannayuganda ateekawo ekifaananyi tutumuvize on. Nedda ssebo tebinnagwa. Museveni twamuwangula era obuwanguzi bwa bannayuganda bulina okusomebwa nga bwe bulina okubeera. N'olw'ensonga eyo tebinnaba kuggwa. Tebinnagwa n'omulundi n'ogumu. Naye nga tebinnaba kuggwa, mwena mukimanyi nti nga 16 Mwami Museveni ng'alagira Mwami Byabakama bagenda ku TV kambere precise bakozesa TV yaffe gye bayita NBS okulangirira era nawandise ne protest letter kubanga mu nsi ey'abagunjufu bw'abawo ky'otayinamu kyewemulugunyamu era okituusayo mu bwerufu ffe enkola yaffe. Ne balangirira Mwami Museveni nga tewali results n'ezimu ze basobola tulaga, nga baggyeko internet, nga basibye abantu bonna, nga nze wano majege geetoloddewo. Naye kyamukisa mulungi nnyo nti ebitongole byonna eby'amawanga amagatte, European Union, US n'abalala bonna baavuddeyo ne balaga Mwami Museveni nti tebigenda kubeera nga bya bulijjo. Mwami Museveni teyawangula. Naye ng'ebitongole ebyensi ez'ebweru wa Uganda biri mu kubanja, abalina okusinga okubanja yeffe kubanga nannyini mufu yakwata wakola ki? Having said that, ladies and gentlemen, now you are the leaders. Ebisinga tujja byogera n'abantu nemwe ng'abakulembeze obubaka bwange bwe njagala obbawa. Okusookera ddala, when you went out there to compete, initially we had not introduced National Unity Platform, so there were many candidates that wanted to run under the People Power brand. When we introduced National Unity Platform, era nga twagala okufuna candidate omwomu, bangi mwafuna flag, bangi tebafuna flag. Ne mugenda mu kuvuganya newankubadde mwali mwogera enjiri y'emu. Nga bwe tuze nga tubagamba nti oluvannyuma lwa byonna obuyinza buddayo eriwa mu bantu. Abantu ne bakola choice gye bakola. Manyi nti abangi mu mmwe mukyalina okwemulugunya, naye abantu ne batuleetera mmwe. Kati tulina mmwe. Tekitegeeza nti be mwawangula baali tebalina mulamwa, kuba mwali mugaba obubaka bwe bumu. Bwe kiri nti tebinnaba kuggwa mikwano gyange, ate nga mumanyi nti Museveni ayagala nnyo okulaba nga twawula, kibakakatako mmwe ng'abakulembeze okumakinga sure nti saawa zino tugattiŋŋana. It is very, very important to see that we forge unity as forces of change. Banji mwali muvuganya n'aba NUP bannammwe, abalala bali mu biina birala naye nga bakkiririza mu mulamwa ogwa People Power. Era ne tu introducinga NUP, most importantly nga twagala okufuna simbo egenda otugatta. Katuli wano olunaku lwa leero. Kikulu nnyo okulaba nga tuforginga unity eyo. Kikulu nnyo okulaba nga tukwatagana ne bannaffe naddala abo abaagala enkyukakyuka. You are not each other's enemy. We should focus on the problem and the enemy. The problem of Uganda is Museveni and Musevenism. The enemy of Uganda is Museveni and Musevenism. Njagala ekyo mberenga mukimanyi mwenna. Mulabe wa Uganda ye Museveni, si kansala munogo mwavuganya naye, si oli gwe mwavuganya naye kuba meyo oba kuba MP. Ekizibu kya Uganda ye Museveni. Kimusanyusa nnyo okulaba nga tulumagana ng'enseenene.
kimusanyusa nnyo okulaba kati ng'omulamwa gwe muddako gwa oli yannemesa okuyitawo oli yakola ki. Njagala mmanye zenga nkibagamba n'olwaleero nziramu ne nkibagamba kyebifo byammwe bye baabalonzeemu tebirina mulamwa nga Museveni yakyali pulezidenti wa Uganda. Era omulamwa gwaffe twajja under the hashtag we are removing a dictator. Ensonga lwaki na stepping out of gye bayita comfort zone nenesimbawo genda mu parliament nga njagala kozesa platform eyo kulwanyisa dictator. Yensonga lwaki tewansanga nga muzi komiti za kosase za komiti kyendala lwaki kubanga Museveni bw'ayagala okozesa obwo abakasukire bu crumbs mulwanira obwo nga bw'anyagulula eggwanga. So kati abagezi babuukirawo era nkimanyi nti kati mmwe bagezi bannaffe. So kiri very important ne mukimanya. Sawa zino ayagala kuba tekera obufo obwo mu maaso. Anonyamu mmwe kati mwe ba elite. Omulama gwe twajja nagwo abantu bali baagala okweddiza nsi yaabwe era balaba nti mummwe kuba mmwe bakansalazi mmwe bakulembeze abatuukira ddala ku bantu. Abantu omulama gwe baliko tebaguvangako gwakweddiza nsi yaabwe. Mbasaba temubeera compromised kuba musobola okubeera compromised nga temumanyi na kumanya. Nga tomanyi kumanya nti ogudde ku mulamwa n'otandika gettinga comfortable. Ensonga lwaki mpisa ono omulenzi mumulabe beebana abantu betulwanirira. Mu mbalirira yaffe twabazenga abaana abasukka mu 3,000 bali mu kkomera bangi tebamanyiddwako gye bali. Ono Devi tafunye budde bumalayo naye gye baadde bamusibidde wabaddeyo abaana nga 600. Abo abaana batunuulidde ffe batunuulidde mmwe okutuusa amalobozi gaabwe. Uganda is not a functioning state. No, it is not. Tebakugamba nti ogenze mu parliament ogenda kukyusa kinene. That is a fighting front. Ogenze ku front kuyimusa nsonga z'abantu naye ng'ensonga esinga obukulu bantu kubajja mu buddu bantu kubajja mu busibe. Kuba mumanyi nti Museveni kyayagala NRM kokasi eringa parliament y'eggwanga. Ate nabo ne baba tebakkirizganyiza naye aleeta amagye n'eza helicopter ne zeetolola parliament. Si gwe gusoso kiraba. So njagala mmanye nti you're not each other's enemy. Okuba obululu obungi nti mwe bakulembeze sofa betwina on ground naddala mmwe mu Kampala. Lwaki bino mbibagamba mmwe abali mu Kampala kubanga muli bakulu nnyo ekitandikidde ku mmwe kibona eggwanga lyonna. Mu kulonda kuno kwabaddewo mwalabye abantu kye bagambye. Mwakirabye n'omuzibe yakirabye. Now it's very, very important that you push that forward. You are not each other's enemy. Nakyogerako ebbanga erisusa omwaka nti buli muntu yenna ng'olaba byakola byanguya okugwa kwa Museveni oyo munnaffe. Wadde wa kibiina ki. Naye omuntu yenna gw'olaba nga byakola bitulemezako Museveni ne bw'abanga kugamba wa NUP oyo mulabe wa ggwanga. Ekyo mbasaba buli omu akijjukize munne. Very importantly. Nabadde nyumyako ne mukwano gwange Dr. Besigye. Naddamu ekigambo kyeyaŋŋambako olumu ng'era tunyumya. N'agamba nze mu experience yange nzize ndaba nti the biggest enemies of the struggle are the winners, are those that win positions. Njagala okubasaba nti tukyuse narrative eyo mu bikolwa byaffe. Kireme kubeera nti buli awangula ekifo kye oyo baba mpakidde mu mugati mukama kusirika. Bannange temuli safe, tewali ali safe. Right now tulina front, a bigger front to even fight further. Ng'ababaka banatula mu parliament ng'omulamwa kulwanirira kufuringa Uganda. Ne mu council ng'eye Kampala oba ya divisions mbasaba kibeere bwe kityo ne mu ggwanga lyonna baganda bange. Kati kiri official timuli bakulembeze. Then site katokyakwata bukwasi flaga wabula osobola okukozesa akamwako n'obyogera wali ku floor ya council.
abaana ba ghetto bakola banga MP waabwe obanga MP byebe bituufu bannange mwenna ba councillors genda ne confidence eyo ngomanyi nti abantu bakusindise tebalina kye bagamba ate bantu mubadde mubatya naye nga nga abantu tebannaba balonda naye kati nga abantu babalonze ki kye babagamba tewali kye babagamba twabagamba mission 2021 not election 2021 twatandika ekisinde kya people power ng'omulamwa gwaffe gwakujjako muyeekera gwe bayita Museveni tegukyukanga mission gye tuliko yakujjako ani yakujjako nakyemalira gwe bayita Museveni ate nga tukikola mu mateeka tetukikweka tukibagamba lunye era njagala okubakunga buli omu akozese buli ngeri yonna gy'asobola ngeri non-violent ate ngeri mu mateeka nokulaba nga tujjako nakyemalira Museveni. Mission twagitandika dda mangi nnyo mubadde mukitunuliza Kyagulanyi njagala okudisa mbebaza olw'ekitiibwa n'omukwano gwe mumpa naye ate temunfuula ka Museveni kalala no nze siri overall nze nga bagamba nawe osobola okubeera nga nze. My mission is to make sure we create as many Kyagulanyis as possible. Buli omu abeere Kyagulanyi so temubitandika bino Kyagulanyi kasagamba no buli omu agamba obubaka bwaffe si bupya era nkwebaza maama olw'okyogerako ekyo obubaka buno si bupya bwa bannayuganda nze nkikirira bannayuganda era bwenkera ku makya ne ntandika okujobojja nga njogera bye batategeera nga nkyusa ebigambo byange bonna tekitwala ddakiika. So njagala mmanye nti eno mission ya bannayuganda omulamwa guli clear buli omu agumanyi buli omu agumanyi sigenda kwetaaga kugamba sakera ku makya ne bagamba nti waliwo plan A ne plan B no bamekama mpulira nga njogera ekigambo plan B plan eryemu plan A yakujjako Museveni mu buli mbeera yonna ensonga lwaki nkugamba tebinnaba kuggwa munfuno bakyenjogerako. So it is very important that you know it. The plan is to remove the dictator and we will succeed. Kisoboka gamba muno nti kisoboka. Yes, ate kigenda kubeerawo. Munjukira nti already yali agezako kiteeka mu bannayuganda nti tewali asobola kuwangula Museveni n'okulonda byabwerere. Twagenda mu kulonda kuno nga tumanyi ti mwami Byabakama mukozi wa Museveni, mwami Byabakama gwe bakozesa okubayiriza Dr. Besigye okumusaako omusango gwa rape kati yakuli akakiko k'ebyokulonda. Twagenda mu kulonda kuno nga tukimanyi naye ng'amaanyi gaffe n'obwesige buli mu bannayuganda era ne tugenda ne tumuwangula newankubadde mwami Byabakama yalangirira birala. Ekyo tekyamuleka kyekimu kyakusobozesa okumwambulako byonna byabadde ng'alimba abantu. Museveni is an absolute military dictator. Naye ayambadde suuti n'agenda mu UN n'alimbalimba abantu, n'agenda mu European Union n'alumbalimba abantu. Kati ekyo twakimwambudde yasigadde ali bukunya. So tosobola kuŋŋamba nti tetwasucceedinze in this step oba mweno phase. Mwabiri Byabakama n'abako byayogera naye n'omuntu ayonka akimanyi. So that is clear. We succeeded in that phase. We won him. Up to now, Electoral Commission oluvannyuma tekibeerangawo ne bibalema. Declaration forms twazikuŋŋaanya. Newankubadde nga bakwatanga abantu ne babajjako amasimu gaabwe ne muze mulaba overwhelming evidence all over social media showing the military ballot stuffing, showing police officers and soldiers putting people on gunpoint to vote for Museveni, but we defeated him nevertheless. The presence of all of you is evident. Balwananga kuwamba Kampala, kati kuwamba Kampala kyokulala okusinga wano. So tukyamuvinga
era njagala obategeeza nti twagala okukozesa buli kikolwa ekiri mu mateeka, buli step eri mu mateeka na buli step ekkirizibwa ensi yonna okulaba nga tujjako nakyemalira ate nga kisoboka. Bannamawulire abamu bankootinze bubi ne bagamba nti nagambe namuwadde mwaka mulamba nga Museveni akufuga. Ojja kwekanga nti bajja kufuba nnyo okukakanya abantu. Omukulembeze yagambye omwaka. My friend, tetusobola kugumiikiriza yadde omwezi. Tetusobola kugumiikiriza yadde omwezi ng'abaana b'abantu bali mu underground babatokyalinga. Gwafa gwe bajjayo gwe basuula mu mugga wetaddamu kulabika n'omulala. Tetugenda kubeera bagumiikiriza nga kyali wange Nubian talina musango ali kitalya, nga Edi Mutwe ali kitalya talina musango, n'abaana b'obuwala bali bajjanjaba bannaabwe. Tetugenda kukkiriza. Ate nga byetwogera byonna biri mu mateeka. Yensonga lwaki bwe bajja ne bakola effujjo ne beetoloola wano era tujja kukozesa ago amateeka gennyini. Bwewaawo abalamuzi babateeka ku gun point naye Uganda eri part of the global village. Museveni tabatiisatiisa oyo yatya dda. Survival ye n'olwaleero sente zonna beewola neewole. Kati eyo gyazeewola gye twalinnyeggere bwe tuti nga tumulabisa. So don't fear. You have no reason to fear at all. Okay? Ze bandibadde banzitadda naye batya. Yes, bamanyi ensi ebalaba ate bamanyi n'abantu babalaba. Njagala mumanye nti batya nze okujja mu bantu. Balowooza abantu bagenda goberera nze nzekka, kumba abantu bamanyi. Era nammwe abakulembeze njagala mukimanyi ekyo mikwano gyange. So njagala okubasaba mugyewo kiri nti ababa bawangudde ate be baba bakweyisa abantu basobole okunyumira obuwanguzi obwo. My friend, temulina kye mwawangudde. Okuwangula okwannamaddala nga bw'obeera kansala ekitiibwa kyonna kikuweebwa 100%, n'emirimu gy'abantu ng'osobola gikola 100%. Bagenda balwanisa, bagenda kufuba okugezaako okukyusa narrative okulaga abantu nti balonda bubi. Oyo nonsense gwe badde nga bagamba abantu mwalonda bubi kati tujja bakolera ngudo. Tebalina buyinza, bannayuganda be balina obuyinza. Era bwe mubeera nga muli assertive, bwe mubeera nga muli confident, my friend, mugenda kuweesa bannayuganda ekitiibwa. So njagala mukimanye ekyo nti abantu batulinamu essuubi lingi. Abantu batulinamu amaanyi mangi. Ate nga nkakasa ndi confident timusobola okutuukiriza ebisuubi abantu lye babalinamu. Mbasaba balina mbeera ku social media, mbeera nga sibalaba naye nga mbalenge ki? Nga mbalengera. Nga ndaba mwatandise Daddy Samon, mwatandise okuwagana, mwatandise okulobinga ne ngamba babadde kibalo. Lwaki mugujubana olw'eminwe ng'enkota yammwe, in fact ng'olusuku lwammwe. So kiri very important mikwano gyange, kuba n'abantu ababalonda babalaba. Temulina kubeera ba politician aba bulijjo. No. Mukiikirira generation mpya. Mukiikirira endowooza mpya. Ffe tuli banjawulo, bino si ebya bulijjo. Era n'abantu babalonda kubanga bamanyi muli banjawulo. Kati eno chance, opportunity, challenge. Mwe okulaga enjawulo gye mulina mikwano gyange. Temuluzinga direction n'omulundi n'ogumu. Temuva ku mulamwa n'omulundi n'ogumu. Oba bye mbadde mwogera ebyabalondesezza nga mbadde mubyogera nga temulina kitiibwa, nga bwe bakwata bajja kuba bakutte Masembe Jaso Muyayi w'e Makindi, kati baba bakutte kansala. Kati balina kye batugamba? Tebalina kye batugamba mikwano gyange. Abantu babataddeyo. Ababataddeyo be bano ba common people. Kati abasibwa, abakubwa, muli kumanyi g'abantu. Buli omu ku mmwe obululu bumeka bwe wafunye, omanye amaloboozi ameka g'olina okwogera.
omanyi abantu bameka abakwesiga, omanyi abantu bameka abakwinamu essuubi. Njagala mukijjukire ekyo mikwano gyange, buli woogenda okwebaka njagala omanye nti abantu abo tebakulonda kuba wasoma nnyo, abantu abo tebakulonda kuba abawa ssente, abantu abo tebakulonda kubanga ogenda bawonya abakubi b'emiggo. No, abantu abo bakulonda kuba balina essuubi nti bwe beegatta bonna bonna ne beegattira mu ggwe ogenda kusitula amaanyi gaabwe ogwongere kuba abalala tujjeko nakyemalira. So your mission gye tuliko, it must be very clear to everybody. Very clear. Mazo kibagamba tibatulonze abantu mu mateeka bw'obeera meeya waliwo obuyinza bw'olina okuba nabwo, bw'obeera MP waliwo obuyinza bw'olina okuba nabwo. Naye mwena mukiraba oba banabayikira basoose kukwata pulezidenti gwe mwalonze ne bamusibira ewaka ne bateekawo n'abasirikale 100,000. Nze mbadde MP n'ekisanja kye bannonda tekinnaba nakuggwako, naye sobola badde kwogera n'abantu 5 mu constituency yange. Honorable Zaake Mwalabe bwe bamuyisizza, so temweyibaala mwenna. Naye bwe tunajjako ono nakyemalira mugenda kunyumira obukulembeze. I think I've spoken so much Luganda, but I want to drive the point home. Nusifa wamangende maaso mu luzungu oba I'll also tell you that there's every effort to compromise you, every effort, either by dividing you or by outrightly compromising you. They will try to divide you according to political parties. Balabenga mulwanagana. Yes, in ensonga kanjogereko nti mu Kampala, I know that 41 out of 45 councillors are NUP. But again, we have an FDC mayor. But he's our brother. He's a force of change. We should work closely together. Kubanga ne meya wamwe tukiriziganya naye nti mission yesooka ate enkulu yakujjako nakyemalira. So abantu tebabasuubira kubalabanga mulwanagana. Of course babasuubira okubanga eddoboozi eriva mu bantu limubutuusa directly. Ne tebe expectinga kubanga mulwanira obuntu obutinitini obwo. They are going to try to divide you even within NUP. I'm aware they're already moving a tribal narrative. They're trying to divide you according to your tribes. Oh, this one is a Muganda, this one is a Munyakoli, this one is Anacholi, so they shouldn't work together. What kind of nonsense is that? That is for the Museveni generation, not the Kyagulanyi generation. This area is a cosmopolitan area. Yensonga lwaki tulina Banyeko, yensonga lwaki tulina Bakampulira, ng'ate tubagalira tubeesiga. Yensonga lwaki tulina ba Robert, tulina ba Muhammadi, tulina ba Kawalya Abubeka, tulina tulina amadini gonna, amawanga gonna, ebikola byonna. That is our representation as a generation. So don't fall prey to the Museveni tricks. Oh, you yatidde. Museveni yatidde, bachali bange yatidde. So he's going to move everywhere to try and divide you. Don't lose track. We are removing Museveni and we shall succeed, I can guarantee you. Let us stick together. Museveni ne kino kankibabulire twamuwangudde mu Uganda yonna. Just mwabe Kampala n'ebitundu oba ebyetoolodde wano, abamu mwabadde bagezi nnyo musinga, abalala mwataddewo ekibuli ky'amaanyi. Manyi nti wangi nnyo gye twawangudde e Busoga, e Bugisu, e Kasese, e Kabale ne walala. We won square. But they announced sometimes the third person or the second person. Why? Because they wanted to present this as a Buganda thing. Of course it is not. So don't fall prey to that.
in a free and fair election Museveni yamanya nti standing any chance. Ensonga lwaki yalaba tumutwala n'agamba kati mwe mundeke mwe basekandi mundeke mwe bakibule musoke mundeke mwe mundeka nsoke nziba akange. But that should communicate to you, friends. It should communicate to you how powerful the people are. Munzijukize mikwano gyange nyongere nkyesibeko. Always, as a leader, remember why people voted for you. People did not vote for you, the individual. They voted for what you stand for. And that's why I was telling people that are giving me all those unwanted praises, that people don't support Kyagulanyi. You did not win because of Kyagulanyi. No. Sinze nabawanguza. Nedda. Ebirowoozo byetuyimirirako nga nange benyimirirako bebyatuwanguza. Omulama gwe tuyimirirako gwe gwatuwanguza. Mbeera nkibagamba bulijjo ti nange kennyini neva ku mulama ogwo abantu baba tebakyali nange. Kitegeeza naawe bw'onoova ku mulama ogwo lwaki abantu bakulonze abantu bajja kuba tebakyali naawe. Abantu batulonze olw'ebiruubirirwa, but most importantly abantu batulonze kubanga twagala kujjako na kyemalira. So never lose track of all of that, friends. Jagala kumaliriza ensonga eyo nga mbategeeza tife kye tukiikirira is what we call a new Uganda. A new Uganda radio presenter nga Moshi kyagenda okuva. Comrade Sebufu n'obumanyirivu bwe nga gyagenda okuva. Akampulira n'obumanyirivu bwe gy'anaava. Omuwala omuto, omukyalo omukulu, omusiraamu, omukatuliki, omunaddiini, ffenna ne tukwatagana yeyo Uganda empya. Era eyo Uganda empya tugenze tugifuna mu biwagu naye tulina okumaliriza yonna nga tugifunye. So eyo Uganda empya gye twagala mikwano gyange. Finally, many people have been asking, and leaders as well, what next? Kiki ekiddako? Newankubadde mbadde nga ngamba abantu bonna nti bannange yemmwe pulaani y'abantu, pulaani yakujjako na kyemalira. Okay, kati ki ekiddako? Nja kutwala obudde nakyo nkimenyeemenyeemu. One, I've told you before and I'm saying it again, that we are going to use all, and please underline the word all in capital letters. We are going to use all non-violent and all legal ways to remove Museveni. Tugenda kozesa buli ngeri yonna eri mateeka ate nga si yakwiwa musayi ey'okujjako na kyemalira Museveni. Byenjogerako tetuloota biroote, tuzenga tubiraba mikwano gyange, tuzenga tubiraba. Twasooka bisomako edda enaku nga 2-3 eziyise ab'Emisiri Egypt baadde bajaguza myaka 10 nga bajjeko na kyemalira. Aba Burkina Faso baadde bajaguza myaka nga 13. Naye abawane Sudan ku mulalo tebannaweza na mwaka nga bajjeko na kyemalira. Ekigeeza byenjogerako biri mu present day, si byajjo si byanca bya leero. Era naffe Museveni tugenda mujjako kubanga abantu bali wamu naffe, abantu bayimiridde naffe, naye si bantu bokka. Amateeka gayimiridde naffe ne Katonda yimiridde naffe. And most importantly, he has no legitimacy. So our mission is to use all legal and non-violent ways to remove this dictatorship. Legal meaning number 1, yali yakwesimbawo. Netwesimbawo kyamikisa mulungi nnyo nti bwetwesimbawo twalwaninga a clean campaign. Newankubadde campaign eyo yali ejjudde ettemu, ng'ejjudde obumenyi bw'amateeka, buli kimu kiri documented. Buli kimu kiri documented. Ensi yonna yakirabanga. Ngiraba Mwami Museveni nga bwamenya amateeka,
ne bajjako internet naye mwami byabakama n'atandika nga bamubulira buulizi kakati langirira ndi Museveni awangudde ne zino awa